Leero mu ngeri y'enjawulo tugenda kwogera ku byafaayo by'okuwa omusolo mu Buganda oba oli awo tunaayogera ne ku ngeri gye gwajja mu Uganda eyawamu. Omusolo ky'ekintu ekyasangibwawo abazungu mu Buganda kyokka engeri gye gwaweebwanga yali ya njawulo. Edda Kabaka wa Buganda yateekangawo omusolo mu ngeri nnyingi mu bwakabaka bwe. Buli kye yayagalanga mu kiseera ekyo abaami be kye baakuŋŋaanyanga mu basajja baabwe ne bakireeta oluusi mu bikozesebwa ng'embugo ate olulala mu byakulya ng'enkoko n'embuzi. Omusolo ogw'edda tegwabanga na kiseera ng'ogwaleero naye kyavanga ku bintu Kabaka bye yayagalanga ne bisoloozebwa mu bwakabaka bwe ne bimuleeterwa. Nga bw'omanyi Kabaka yabeeranga n'ebitongole nfaafa, kale ekitongole ekyalemwanga okutuukiriza kye kyasaliddwa kyazindibwanga ne kinyagibwa ebintu byonna. Kyokka endagaano y'olwenda bwe yakolebwa ensimbi enganda zaali zitandise okuweebwangayo ng'omusolo eri Kabaka. Munnange mu 1900 ng'endagaano ekolebwa wano omusolo omugere we gutandikibwa okulabwako mu Buganda yattu. Era gwagerwa nga gwakuweebwangayo buli mwaka. Omusolo ogwasooka okuweebwayo eri gavumenti y'abazungu 10 gwali gwa buli nnyumba era gwamanyibwa nnyo nga hat tax. Lupiya 3 oba siringi 4 ze zaaweebwangayo buli mwaka okuva mu March wa 1919 okutuuka mu June wa 1905. Buganda ebiseera ebyo yali tennayingiramu nnyo bya busuubuzi na kukola era abantu baakaluubirirwa nnyo okuwa omusolo ogwo. Era gwaleetera bangi obuzibu nga n'abamu beetuganga nga n'abalala baddukanga mu mayumba gaabwe ne basulanga ku nsiko. Abazungu basooka kugaana kukkiriza musolo okuweebwayo mu nsimbi enganda kyokka ng'ensimbi enganda Abaganda ze baalinanga mu bungi ebiseera ebyo. Munnanga Abazungu baalwa ddaaki ne bakkiriza ensimbi enganda wabula omusolo ogwo baaguwanika waggulu nnyo ng'omuntu yalina okuwa omusolo gwa ensimbi enganda 2500 kyokka nga gwe gumu gwali guweebwa mu lupiiya 3. Kino nno kyakaluubiriza nnyo Abaganda. Kino kyakolebwa ng'Abazungu baagala Abaganda bakomye okukozesa ensimbi enganda era mu 1901 ensimbi enganda zaawerebwa okusasuza omusolo. Awo nno obuzibu bwajja era Abaganda bangi baatandika okukola mu bigo n'okulima enguudo oba amakubo okusobola okuwa omusolo. Awo nno mu 1903 Pamba we yajjira n'alokola abantu anti batandika okukola mu masamba ga Pamba gye baasasuliranga zi lupiya. Munnange mu September wa 1903 omusolo gw'ennyumba ogwayitibwanga hat tax gwakyusibwa ne gufuuka omusolo ogw'omutwe ogwamanyibwa ennyo nga poll tax. Abaganda abaali bakyaliisa ebijanjaalo empiso mu June wa 1909 omusolo ne gulinnyisibwa buli muntu n'awanga siringi 10 okuva ku oyo aweza emyaka 18. Chokero omusolo guno gwaddamu ne gulinnyisibwa mu April wa 1902 ne gutuuka ku siringi 15 buli mwaka. Awo nno emberenge ne gyegaga. Leero kankomaawo wabula bwe nkomawo mbasuubizza okubasomesa ku luwalo obusuulu n'akasanvu. Akuume omanye emboozi tebankadde. Amagezi gemba wangu omusolo nga byonna bakuwasa omusolo sikirungi basemu kulya omusolo sikirungi nafamu kulya omusolo masagazi wabwenze omusolo kowanya wabwe omusolo mayambala baba omusolo erinja baba omusolo
nini ko wabe wam solo no nini ko sebo wam solo Unyumiru ebya fayo, ebya wano, nebya unayira, ebya Uganda neba seka waka ababula, abakulembeza wa Uganda abasoka, bichibi bakola, abafe, wachi ba mamuru wako, katino, otuse, subscribinga, ku YouTube channel ya fe, tuwejuka nye, embozi teba nkade.